Banzize Dr. Tamale owemmere. Ekibuuzo, wuliriza. Ekibuuzo, Dr. mmere ki gye nsobola okulya ne increasing libido yange? Libido. Musomo guli ku libido. Keto. Keto diet. Lose weight. Tujja nawo. Nzija nawo kubalambula emisomo egyo. Emmere ki gy'osobola okulya neyongeza libido yo? Nachware. Nga tokoseza artificial. Nze Dr. Tamale newayo kusomesa okuyigiriza n'okulambulula ensonga kuba ndi wa mmere, omusawo ow'emmere, nutritionist. Mba ntandise bwenti. Wetugamba libido, mba ntegeeza libido mu basajja ne mu bakazi, era nga waliwo n'emmere omuntu gy'asobola okuliira ddala ng'erina kyware ng'egenda kumuyamba okwongeza ku libido ye ne ku sex drive mu bakazi, mu basajja. Era twogera ku mmere eyo, twogera ku mmere etalina aphrodisiac effects ku mubiri gwo. Gyeyo emmere gye tubeera twogerako. Era nzija nga ngamba omuntu yenna akozesa junk food, akozesa amalagala amalala, omuntu alya anywa nnyo ebintu ebirina sugar, n'omuntu oyo atakajjuzaamu, eno emmere eba tegenda kuyamba kwongeza libido yo. Kuba emmere gye njogedde eyo ettira ddala libido. Ate obanga ojjanjaba, ate obeera ate nga ayonoona, obanga ayanise naye ate n'okulula mu ttaka, wembanga sikyogedde bubi. So kye kiringa ng'ekyo weekityo. Era tumanyi ekintu ekireeta increase of libido yemu gye bayita testosterone mu bakazi ne mu basajja. Testosterone era nga ku side yo y'abakazi, abakazi bo tebeetaaga nnyo testosterone y'amaanyi nnyo. Era nga ebintu, emmere omuntu gy'alya, emmere ekontoninga fats egenda okumulizaltinga oba n'okutaninga into estrogen. Estrogen yakola omugejjo, ate level za estrogen we zeeyongera mu bubiri ne testosterone levels mu musajja, omukazi azeetaaga naye si nnyo nga omusajja waino zeetaaga. Nzirayo nga ngamba eno gundi zine emmere ze ngenda okwogerako tezigenda kuyamba muntu alina stress, alya ebintu ebiri high in sugar, alina insomnia, emisomo gijja maaso eyo, n'omuntu anywa omwenge, dairy products, n'abantu abanywa amazzi tap water. Kuba nga tumanyi bulungi nnyo omwenge, dairy products ne soy oba soya n'amazzi ago ag'oku tap
gattira ddala era gongera ddala estrogen levels mubiri. Omuntu yenna asobola okumbuuza, doctor, tukulidde ku mazzi ga tapu, kijja kitya okubanga gasobola ddala okutta testosterone level yange ne gagisa wansi, ne nzija bwe nti n'ekibuuzo nga ngamba amazzi ago gayina chemicals z'otasobola kumanya, naye nga chemicals ezo zijude estrogen, zijude ezo chemicals ezo wozikozesa oba ngozinywedde zigenda resulting into estrogen. Wezi driving into estrogen zigenda kusa your libido levels wansi, estrogen level edde waguru. Emere soka oysters abantu ababeera mu ebweru ne mu Afrika ku mwaka myalo mu nsi ezakulaakulana, oysters ezo temuzibuusanga maaso, especially ng'obadde tonywa, toyina stress, tokozesa bintu nnyo bya ddayale. Oysters nnungi. Kulaki oysters nnungi nnyo? Oysters ziyina chemical ya zinc. Chemical ya zinc eyo eyamba nnyo in the production mu kukola n'okwongeza testosterone level. Ate eyina ne copper. Ayambira ddala ddala nnyo. N'omuntu anywa nnyo kawa. Omuntu anywa nnyo kawa, kawa oyo asobera ddala okwongeza libido yo. Kuba kawa oyo ayina caffeine ne polyphenols. Era ng'ebyo biyambira ddala nnyo okudevelopinga n'okumaintaininga testosterone level okuba waggulu, as long as kawa tomunywa toli addicted ku ye. Waliwo n'emmere endala gye bayita saffron. Saffron eyo ekuyambira ddala mu depression n'okuteeka mu mood n'okulwanyisa infertility n'okubeera nga oli fertile. Oyo akuyambira ddala nnyo okubustinga levels eza testosterone, era akuyambira ddala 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 nnyo n'okussa mu mood eri omusajja n'okubeera nga testosterone zo ziri waggulu, testosterone zikoma okuba waggulu ne libido yo gyekoma okweyongera. Ne beets, ewaffe ze bayita beetroot, ezo nazo ziyambira ddala okwongeza libido ne making a sure toyina ku exceedinga, nywa ez'ekigero half a glass per day oba mu week n'onywa ennaku nnya. Waliwo n'emmere endala nnyingi nnyo nga boiled eggs, ago nago malungi nnyo. N'amenvu oba banana, oyo akuyambira ddala nnyo n'okwongeza ku sperm account eri omusajja, ne avocado ayina benefits nnyingi nnyo mu kubustinga libido mu musajja ne mu mukazi. Bino tebirina effects, amenvu, avocado, ebyo byonna w'obirya ku makya lwaggulo, ku makya lwaggulo. Ate nga waliwo ne health benefits eziri mu avocado nga skin ku skin, eyamba ne ku nviiri n'ebintu ebirala bingi nnyo. Mu musajja
okuchowinga oba okugaya n'okulya carrots ezo nungi nnyo mu kukola RSS spams spam account nga sinzira ava mu nsigo.